TV ate nate tuwa tukome okubanga kutusako ebyo bigenda maso mu bulamu bwa celebrities bo ate n'ensonga endala nyingi. Olunaku lwaleero emboozi eriwo eri nti waliwo omukyala avuddeyo okubanga agamba nti Benny Gantt yamufunisa olubuto n'atuuka n'okuzaala, wabula omukulu ono nga yeegaana olubuto luno, nga ye agamba nti ye ewaabwe tebazaala, kati oba ye baamuzaala batya. Katukuwa dobozi yo mchalo ono omweu lilideko. Benny Gantt atuwa singale na mugongo club jivaita Latinoba. Wena musinga nila. Tandiko meetinga. Nengenda kebuwe chuatule. Baiden yale abira chuatule katisimanyu wa abira. Netuwe lao ngatu meetinga, ngatu ogera kwe tutyo. Mu Desemba ne nkizuula nti nali lubuto lwe. Ne mukubira ne mugamba mu Januari ne mugamba ndi lubuto, n'angamba ndugyemu nti kye nnali mbala omufunamu olubuto. Naye teyampawadde n'ekikumi nti oba ajjamu olubuto oba ki. Ne ngamba ono tajja kulabirira mwana, naye kaninde muzaale tomanya, bagamba omwana omuntu bw'amulabako akyusa mu mbeera. Ne ntoba bye natoba ne mbonaabona. Ne mu nyumba ne bangu bamu ne ntandika obeera ne mukwano gwange. Bwe nazaala omwana ne mukubira nga ndi mu ddwaliro teyakwata. Bwe nadda ewaka omwana ne mukuba ebifaananyi ne mbimusindikira, yabiraba bulabi teyaddamu. Ne mbeera awo mu mbeera bw'etyo, mukubira amasimu waba akuyambye n'akwata nga ggamba nja kuddamu kubiri. Mwana olwaweza omwaka ne mukubira ne mugamba omwana yeetaaga okulabako ku b'ewaabwe. Ne mwegayira ne mugamba nnyamba newokuba kundagirira, n'ongamba bali wano nze nja kuyiiya ssente zonna nziteekemu nfune abajjajja b'omwana wange. N'ambuuza gwe omanyi nnyo, nze bazadde bange baayawukana buli omu yakwatagage era baakunoonya bunoonya. Ne mugamba tomanyiko, kale we baatandikira nti nedda ekyo kive nako toddamu kuyimbuuza. Kakati nze kyenjagala alabirire omwana we, amutuume erinnya ate amutwaleko ewaabwe. Omwana alwala mbonyebonye n'omwana mpaka kati zine sawa. Omwana wange ali wa maami wange, namwegayiya ne mugamba maama ankuumireko soke nfune omulimu nga bintabuseeko. Naye kati naye ampita, yeetaaga ssente siziraba. Omwana alwala ngamba jangu otwale omwana wo, omwana ayinza okufunira wano ekizibu nga sinkimanyi b'ewaabwe. Nsaba kunnyamba. Maama Nakiwala nkusaba onnyambe nsobole okufuna obuyambi okuva eri omwana gwe bayita Benny. Ye Minisita Nakiwala Kiyingi bwe yawulidde omulanga gw'omukyala ono yavuddeyo n'abaako naye, yayogedde era nga Benny Gantt alabikanga ali mu buzibu olw'ensonga nti ssaawa yonna amateeka gandimukwatako. Bibino nno Minisita by'asobodde okuba ng'ayogera. Kakati awo tuba tulina okufuna obubbi nempala ekiragiro oyo gwasonzemu obubbi alina okubeera ng'ajja ne tumuggyako kibako ntumye najja ne tumuggyako ekizibu kye ne tukebera endagabutonde y'omwana. Bw'abakkiriza nga tekiriiko okuwalirizibwa, tuba tulina okufuna obuyambi okuva mu ye bakirawo okuyimiriza omwana oyo ekimulema, tuba tumugulako omusango n'asibwa. Byebyo nno, so omuyimbi Benny Gantt abeere nga yeetereeza, weebale kuba nti okyaliko ku Wicked TV atanaba kusubscribinga. Kusaba obeere nga onyiga eppeesa eryo erimyufu ly'olaba wansi awo, obe nga weegatta ku channel eno.